Kenya atateka opposite. Atateka kumpi na hei. Atateka opposite amurwane. Oshigira. Kati government yaba nubo vei kuata. Azinimaso kula chokwe yongira yo. Ejitali kubano. Saa zinabaga la government. Boba gamba. Ene yeri kupa na nyinyo. Nene yaba na yeri kupa na nyinyo. Kwa na wabali mstruggle. Siye sisi ziri government. Ndale ziri mwonsi indalanti. Mga ziri nsindala. Boba chusa buchusa. Wakira kumacha ne waronda bulungi ne ba ne yawa ne limu struggle denja ogena sanga edi mutwe nga ne yatu sosura mukolosi papa mugambe nge linya lya etukirize ta papa. It is the final channel B in the no ngo na ko rwalero katusokere ku mwana mulenzi si papa si papa. I know baka wabadawereza eri Bobi Wine oba eri abantu bonna bali mu struggle na ekisinza omukwatako ye motoka. Emotoka ya Bobi Wine si papa yewera okujigula. Ngudde ku audio ngazira ganti si papa ayina interview kwa abadde ngagamba ye ayagala kugula motoka ya Bobi Wine amuonye okusasula omusolo ogwo. Katika nkwe si papa. Ati kolavoti njagala obuze omwana gwe bayita Donnasa. Mubuze nti motoka ya Rolls Royce wazasula omusolo gwa sente meka. Waliwo abagaga balala besagala kugira manya babuze. Motoka za mu cross country mpye za kafuruma musasula omusolo gwa sente meka. Then obuze SK Mbuga. Umubuze Ferrari jasa akamotoka katono wakasasula omusolo gwa sente meka. Umubuze Rolls Royce wazasula omusolo gwa sente meka. Then umubuze ka box joiner eyo Brabus wazasula omusolo gwa sente meka. Mbona inatujeka malala. Mulimu abantu abalala mulimu kati ngaba kulu kati ngaba ambuga bachi kati abo nzintanyo kwa example kwa abo abasajja banja bavuga muno zimanye ze base so mulo bachirumira abandi kuna neti pa complaining ne bana lwa kwandi kogera kwa bavuka banange binda banga bavuka ochegera abali bade abatana bya politics abali bade bekola chi le soko la benina amadika na sisi wa milioni bina mu chinana vao kati atoyo government emwagala no mwagala bakolaga ne government bali tuzanya buzanyi nandi kati mulimu kwa sanga ndi umsaje bamujako milioni 3 kasubira jako bina kati gwetola abantu ndabanga bakolagana bulije nawe ina amadika chokando jira banko niyo chinda ze sine mu nane yo kubiri ngobo yakala kujafuna time je wangu mchukumira zikwata ifane milioni 2 nze yangu nachizwa milioni 2 chinana nga musatu yeye bamujako just milioni 3 na atuleka ndira gwetola yakala tumanyira ochitegera ubo busende butunanyo ero musaje bamusase oba musebe na mwagala bwagaza oba akwatagana naba abajira abayuara kwa tu sasa kunga anti motoka yu msaji ya gambi ya Ahmad kuwewa ya Ahmad esaswa minu mukevere Ahmadika esaswa minu ni kubitano kubina sima hiru wachie ba mgambi visatu chetu arena fi chetu chari yu complaining ya kunga fi wachie ba mgambi ezi nitono fina sasule nyinga tenga ya jukira afuganya na government neva abataji vuganya ni batu jaka atesente chichiche baba wategeza wali yu msaji ya ze mjo komenti yange nangamba mbuno Museveni weyajia weyajia na sente ewe vya alivya daa sasa mtuli kumulembi mulala Museveni weyajira WhatsApp te yaliwo kati weli sasa mtu wakalo mkule mbisa kendo kujo kufuga toki nafuga ngukabe mtu walo kuminga guwe kala kufuga nzisi papa mbira mune bilioni mbira mune bilioni nga yangi mungusawo uchegela guwe kala kuja kufuga sipapa nga mne milioni elisa tutovi ina uchegela guwe kala kufuga sipapa mbira mune bilioni mungusawo emaje moto kaya itajetege kedena iba aliba sonde msonde li ayo katiba demba msonde li ademo ila katita ina kubira tefi mulanga ino kubira vali ya baji mkuri ya ntupanangi msonde mudemu mjeochi mudijire motoka na atasi kutule kanda tulo oza vila la kuchanga ina mpali ya menti afude mpali ya menti nga taina biatesi zanga alwana kata ni speaker afude nga taina cha atesi zera uwe era uwe kulisawa ya posting kati ya futumuna maulide Bobi Wine tasula angako msoro kati Bobi Wine bino jasiru wakua kati wanuti alimo ya kajafune kumoto kempia Bobi Wine yali afuze kumoto kempia kushanga wawo miuganda njagali woke ndi Bobi Wine yali afuze kumoto kempia Bobi Wine moro kajiavuga yali eskaledi ya sanga wakenda jinyiga na agamba bali mulindeko njituwala baga jinyiga wa bana omayeze moro kawezito meredi ye vweru bazituwala kuskrap nebazi njiga nga skrap kati Bobi Wine yali alambula lambule yo na asange moto keyo na agamba nae temujinyigeyo njituwala ngeda njituwala nga speya na ajituke na tuna kula china ajifuga nibajika nikiriza nibajifula nga iskalede iskalede ya Bobi Wine jikevele umuaka iskalede ya bili kumine esatu ya neda ya bili bili esatu bili esatu bili ena bili etano tesuka o wala Bobi Wine adeku politics wabagu wa sohola abereku politics na atebya mmoto katabitabi yogira kwe mmoro kafabasa sule mmoro kabaino tuwe chitiwa nisi mmoro katuzigula beye mmoro akamoto kakatuno kasa sulo msoro kwa milo nivisatu akatuno Ferrari ya ambuga ya sowa milo nivisatu mushi na ana Jessica Ferrari ya kola bakatuno nani
Bobi Wine yabileta mu amaro kati Bobi Wine jukira ye yabileta mu tukuze naka sendi tukakwata ko kati oyo Bobi Wine yabileta mu amaro ga music nabize kati yewe yaleta mu manyi Bobi Wine arino luvimbo vimbo ngabo omulaba kati yabileta mu amaro agenda tula mu amadiko busoka kana ye kati ebyo fitwa twabiroza ko ne tubikola nate yakamba yabiroza ko ne ya ukana kade moro kaje bagabido naso solo yali badako agamba sasa munyambi kwa vitu liba kwangu munyambi mukwatire ko musoro kade moro kawebe mulemye emoro kadze tukolebwe tikanyinge nenjize manyagange nzisa solo musoro njijeyo ojege kwaita ndiraba ate kubera nga ado gambo yagala gwanga lyo likulakula nyito so asasola musoro gwa mugwanga yagala kubera president ne musoro gwe gwanga gukuleme kubera president nabacha wanyi President foi no kubera chokula bilako era moro kende kala kufuna ubanja kala singa so kufuna commissioner nga so kujiza manyaka ngi sasulo musoro emoro kanji twale areke tukutule kana kwati ne bilale byo kuloza abantu bafe bafa corona abamu bituloza gori kana moto kaje bakubu angela chitula mune ne banange emoro kera mujala mujajira ngi manyaka ngi chitambuka chali so liemu wiyo badeshi Oyo ba muyambe ya government emwagala nyi. Kimanyi ba abagana kupima. Niwe twazeyo ne bapima. Emoto kayo nomongezi to wakili 135. Nga ama ezito wakilo lukumi mubi tani doza katolaba ama eli just tundu tundu kumoto kwa hundu ya mwuzito kutubilimu kuyeva sinzi ilako tomo buli ingeri chagwa nyitaganyo kutasula msolo ebalua tuanji kunye jaka uungezi tugenda kudamu tu clarify ingere vintwe vyo tuyoke wetuka kasanti vye vitufu ele kuwa mwezo kita kukuti okugule motoka mwezi na ito oliwa azaru tenza kuzala mwana na ataba na mabili za mwezi Eya jira ata papa oboli awa muyambe ko kubanga nono aba president we nabo twangule ya president Museveni mwatambulira nono bamusasulira omusolo kwabo nabakulembeze mukolosi papa mugambe ngelinnya lya lituukirize ta papa Nyambe dakasati ya kalungi wagamba sente za musolo kadi ensonga jentandikirako lero Ndina kuba ntono ninga ya nsonga. Mpulira ebiseera ebisinga mpulira nga abantu baleekana ku social media ku TV ku radio ku government yeene eriko bananyiniyo. Neyagala okuddako naye eriko bananyiniyo. Ebiseera ebyo nabirangako n'abantu abakulu nga banyumya nga bagamba ebiseera ebyo byaba Museveni bwe baawuliranga nga Musinguzi akutte emmundu Musinguzi yayitanga Tushabe. Na katushabe na mugambo wai. Tukole tutya. Nze numbi ensiko katushabe nga agoberera. Ne katusawa zino abaliwo abagala okudda ko osanga omuganda mukasa omugambo wai twagala kujja ko omusajja. Mukasa nga agamba nedda sebo. Mukasa atalwani sana. Bashiri. Omuganda omulala. Edward. Kazibwe. Chiwanuka. Mukasa nani mpole bani abaganda eh amanya abaganda mu Kenya kati mu Kenya kati walaba sa ebisere byedda abamunyangoli wabafunye taka wandu nateka wote agena naita kanyarugaba Musinguzi wafuna nga awantu nga aita kanyarugaba nga nateka wote wotera nga ngawe tukula kulenye kanina katundu Ekitali ku muntu omuganda ndi muntu omuganda mukasa wafuna wagenda oteeka hoteri n'ageza kayite Bukenya Bukenya atateeka opposite tateeka kumpi naye ateeka opposite amulwane osegera kati government y'abantu bo beekwata azina basobola okukola ky'okweyongerayo ekitali ku bano saa zina bagala government bo bagamba eno ye erikoba nannyinyo nene y'abantu ye erikoba nannyinyo kubanga nabo bali mu struggle Si ziri government endala ziri mu nsi endala nti nga ziri nsi endala bo bakyusa bakira kumacya ne balonda bulungi ne eyawa neri mu struggle nti enkya ogenda sanga Eddie Mutwe nga naye atusosola osyegera nga Eddie Mutwe naye nga bebananyini government mbosanze bagundi bajoli senyo nyimbo bebananyini government era nabo bagenda tusosola kati saa zino juzi nadenda babana nga bapostinga president waffe nga bagamba singo oli afudde gwe batuwa ne basigalo n'omulamu ekye nga bagala omulambo gwe bafuge naye ate oli president weri oliya teyali president mulungi abantu abali mu kkola oba abatamanyi kkola bye bawana oli president weri nti president weri muti mulungi
President Woli weli yali mubi nnyo kubanze naliswa kubera munsi lwansonga tayagaliza yeye yagaliza eka yeye yakola kumuwana ne atu president wa Uganda akolira ayagala buli mwafune tinze sipapano mvuge motoka zange ne motoka nga 10 mbwenzo kula motoka sipaya pange motoka nga 10 muchikomera bagala president agenda kudda ka jazz tunde osegera nti bobo ayi soko tundeza sipapa osegera kati bagala bobo ayi ajatu ne motoka zange nsigazeko msamu atundeko msamu nsigazeko satu osegera obatundeko enya sigazeke muntu wasobba gabira ninga tena janzi nereta nzeka muchibuga ejitali ku president weli omugagga president wa Tanzania ebiseri omugagga wabayi ne chinji omugagga bayino kutolako mbawata ina ninga atata ina sigobera omuleta muchibuga osegera abaye leta nena ali mukola nga alinda bulise nga chonya wali omugagga yagenda okujja omugaga wabaze president agina mu Jakarta we kati bibyawo mchwa kati balibo oli abade president wabavu tabade president wagwanga abade wabavu nga yakola abantu mu wana ti wendifa muzika abavu muri banje isali ku president no president ya president wawano ayagaliza buli omu oli mwavu we yokole chi ofune na atu we dembe tunonye sente tuzifune ochitegera kana president wawano Gwebavu manye waliva awe nja tetuli damu na president mulale lanze nchimanyi tetuli damu na president mulale alivango alivanga ayagala ufana nanga neta libao kati mtu we mtu leka nandi bobo aina mama agenda tufuga bichi wana nja kunyiza mbarumbi ne magere baba mtu ka mbere kireze sina biji nyo olunako olwalero okujja ko kujukiza anti no musawo Nance ojja kuba omulaba ku da final channel esawa yonna tuli mu ntegeka za kupola musawo Nance obengo osobola okumulaba ku screen yo nja kusaba otuwagire nga da final channel wena e subscribing osobola gamba n'omulana subscribing ano bategeza nti da final channel erina ekipya kyereeta it is a final channel be in the know I'm out.